Fe twatta Danis ku mapeesa, yafa tayogera, ali mu ttaka. Twamovinga on, naliko temuyinza tutiisa n'ebyo. Yeyogerera nti yatta Danis ku mapeesa, nembagamba mukwate mu nnaku 2 oba 3. Omukulu obimu ku bigambo byayogedde aga nti oluusi otutera okola ebintu mu mbeera ey'olusaagiriro, naye ate olwo oluusi obeera serious. Era ne mukujja kwange wano badde bamanyi nti sigenda kujja, nabika ndi mukatemba bativayo n'ebintu byange bebito nembikola, naye nga ate mbeera serious. Bebaganye omumukwata mu nnaku 2 kuba nkimanyi balina ttiimu nnene nnyo esobola okumonitoringa social media eyo, okulaba ebitambulirako, kubanga Segirinya ne Sewanyana bagenda okubakwata ku kitta bantu Jambiya, tebabakwata na jambiya, ne Masaka tebaaliyo gye battiranga abantu. Kati ono babanga yeyogedde natta Danis ku mapeesa olw'okuba muwagizi wa NRM lukulu n'ekigalo akiwanika, azaala ayogera nnyo ebigambo nti fe tuli ba NRM, tujja kubatomera. Yagamba Wycliffe Bende, tujja kukutomera, era mukiraba kyabaawo. N'avaayo n'agamba nti Danis ku mapeesa twakutta naliko. Poliisi netunula butunuzi. Nga nze omulwanizi w'eddembe, nensalawo okujja wano nga njaga kuwaliriza poliisi ekwate eyeyita Isima mu bigambo bye nga si bigattegatte, nze byendowooza nti yabyeyogerera. Kati nga nze akkiririza mu buwangwa, nze mmanyi omuzimu gusobola okulinnya omuntu ne gumwogeza ebintu byonna. Era nze nyina ekirowoozo nti Danis ku mapeesa, wadde poliisi tebikkiririzaamu, yamulinnye neraga ensi nti ono yeyansi, era neyeyogerera. Abitex ebaluwa ye yakagisisa bwati mu registry, era ekyomukisa omulungi nti nange nsangibwa nga nina byenjagala mu registry, era ebaluwa nagisaayo. Naye ebaluwa bweva mu registry erina okugenda wa director CID yawabula. Kati mu kuwabula kwa director ajja kubanga alagira abananoonyereza keesi eyo obudde bwe balina okukwatagana ne Abitex n'omuntu yenna alina evidence ekwata kufa kw'omugenzi Danis Mapeesa. Then ekyokukwata omuntu saagala tukipapire nnyo, kubanga bw'omukwata ate nga tonaba kukola emitendera eno, ezo zibondi z'owulira ate zinaabanyiiza. So wakiri ffe katukole bino ebyetaagisa. Wanaakwatibwa, singa wabaamu ekinyusi mu byayogera, then tumucharginge mu mbuga z'amateeka.